bakadde bange era abatulaba mwebale nnyo okunjagala mwebale nnyo okunzikiririza mweryange nga bulijjo nze omulangira Basamula owammwe. Olwaleero nzize lwaki abantu tugenda ne twefuula nnyo abaakabi. Kati olwaleero nina omuntu mwenna gwe mulaba era gwe mumanyi. Olwaleero yandeese okwogerako nga nze. Maybe nabagamba eno YouTube bagitamanya amazima. Olwaleero njagala taata Gudo onoonye wootuula ne wookoma. Olwaleero wakeera ku makya n'ozaala omwana. Gwe kennyini omwana tewamuweerera. Gwe kennyini omwana tewamufaako. Gwe kennyini omwana tewamulabirira. Kubanga senga wali walabirira Gudo, egyo emyaka gya Gudo senga giri ku ssomero. Ne comment muziteekeko. Naye olwaleero bw'ovaayo akaseera kano nga wafuna muzira kisaakuyamba n'ayamba omwana wo n'amugjayo, wandibadde tova naye n'osigalayo mu ttooyi. Kwogera n'otunuulira abantu abatalina makulu abatalina magezi. Olwaleero kati ovayo nti okaanira omwana nti omwana wuwo teri atakimanyi nti wuwo. Naye naawe sooka weebuuzeemu n'akatambi kano mukasale mukamuweereze. Oyo yeyita taata Gudo. Ebbanga lyonna ng'obadde tolabika. Ebbanga lyonna ng'obadde tovaayo. Akati walaba kino ekimenke bambi kireese omwana kimulonze mu kasasiro kimufuuyeeko enfuufu. Kati olwaleero wejjayo nga bwe wali osuulawo omukazi ng'ofunye akakuwaanawaana nga tewasobolaga nti nina abaana. Tuyambeko ssebo ate weefuge. Beera omuntu omukulu, sigala mu ttooyi gye wabeeranga gy'oli. Va ku omwana oyo kati si wuwo, mwana w'abantu bangi. Ate olwaleero n'ekimenke nakyo wekigaana omukuwa kituufu kubanga gwe tolina magezi. Gwolowooza onoozaalanga buzaazi nga nkoko ng'abaana bwekuza bwokka. Olaba n'enkoko esooka n'ebulabirira bwemala n'ebusuula. Naye gw'ozaale n'enkyozaale ne luli ozaale. Ate tukuyamba buyambi kwono Gudo. Era kw'okwata ku Gudo tugenda kukuba nga nze nkulembedde. Ate jjukira bamanyi nze mulangira nkolima. Kati tunule nakolimira lukusukulwa seminti ali luddawa. Taliiwo. Twerijjeko mpola. Nze omulangira Basamula owammwe.